mpiji nga kiriko ebyalo ebisoba bitano chokange eno abatuze basanga okusomozebwa mu byobulamu ebyenjigiriza n'ebirala ebigwa mu kowe eriyo. Wabula kati bano basambira mabeganga janzi olwaba na Lotary ye Rubaga Lakeview okubadduukirira n'ebintu omuli okuddaabiriza ebibiina ebibadde byakwata mu 2024, okuddaabiriza enzizi ez'amazzi amayonjo ssaako n'okuzimba empya, okusimba emiti n'ebirala. Olusisira luno olukulungudde ennaku bbiri weddo lwetabiddwamu abakulembeze mu biti ebyenjawulo okuli Oweekitiibwa David Kiwalabye Male, Minisita mu Bwakabaka bwa Buganda nalulungi w'obutonde bw'ensi mu Africa Judith Hard Sako, n'akulira Lotary mu bitundu bya Uganda ne Tanzania Pista Lemwa, era ng'ono yakulembeddemu okusimba emiti, okugulawo ebibiina ebiyoyoteddwa Sako n'enzizi z'amazzi amayonjo n'ebirala. Gavana asinzidde mu lusisira luno n'akubiriza bannabuyiga okukuuma obulungi ebyo ebibaweereddwa, era n'akalaatira banna Lotary ye Rubaga Lakeview okukola ng'obutaweera okulaba nga bakyusa obulamu bw'abatuze b'e Buyigga. Bino ebintu bye tubaleetera byammwe, n'olwekyo bwe tuba nga tutaddemu amaanyi ne tubaleetera ebintu, mubiteekemu amaanyi, mutegeere nti byani byammwe. N'olwekyo muteekwa kwebereramu. Kati ferroterians ogwaffe guli gumu kukwatirako ku gavumenti eriwo okulaba nti byebadde tenatuukiriza, bwe tuba tusobodde tugikwatirako. Oweekitiibwa David Kiwalabye Male naye aliko obubaka bw'awadde bannabuyiga. Ekyo kitegeeza tituli bubi ne tetuli bubi nnyo. Ekyo tukwagalizeemu gavumenti wamu ne Lotary ayina kutweyongereyo. Businge Geoffrey era nga ye president wa Lotary eno asimiddwa olw'okukulembera obulungi banna Lotary, era nga naye aliko byayogedde. Twakomyewo omulundi guno mu bikujjuko bino ebya independence okubaako ebintu bye tuzzaayo eri abantu. Ekizimbe kino ekindi mu mugongo gwange ekyo kiranga bwe kinyira bwe kityo mulimu ogukoleddwa bammembers ba Rotary Club ya Rubaga Lakeview. Kadibawo ze tubawadde ezo zigenda kubayambako okulaba nga beekumanga balamu, ate nga betwongere okusaaka kubanga tulina essuubi nti guno omwaka nga tegunnagwako era tujja kudda twongere bawaluzi endala ttaano naye tujja kuddamu amaanyi singa ze tubawadde twesanga nga ziri mu mbeera nnungi. Akulira essomero eridduukiriddwa aliko byayogedde, kyokka n'asaba okwongera okubakwasizaako olw'ebyetaago essomero bye likyalina. Twebaza aba Lotary Rubaga Lakeview olw'omulimu omulungi gwe batukoledde olw'okutuddaabiriza ebizimbe byaffe bino. Babisanga biri bubi nnyo, ne batukolera ku by'obulamu, batuwadde amazzi, batuwadde enzizi, tulina abaana bangi naye mbaana abangi tetulina kwe tubatuuza. So bwe kiba kisoboka bayinza otwongerayo ku ntebe, ne batuwayo ku ntebe n'ekyala endowenge gye tuli ku kizinga kitanga kitusumbuwa. Ebintu bibadde bingi, mwatuleetedde bingi, tusimbye emiti. Lotary etuyambako kubanga ekiseera kinene amadagala agasinga getukozesa ge wano ge batuwa, kyovaola aba bantu bangu lwaleero babadde baze bamanyi bagenda kufuna amadagala. Lubega Sadat, Delta TV, Amasukulum. Webali nnyo omusasi waffe omulamuzi wa kkooti yawozesa emisango gya kabali.